Akawaira 23 n'akatundu ak'okutaano akasemateeka w'eggwanga kaweddembe buli munnayuganda okweyimirirwa ku kakalu ka kkooti kasita atuukiriza obukwakkulizo omulamuzi wa kkooti bw'aba ataddewo. Akamu ku bukwakkulizo buno kwe kusasula ssente z'akakalu ka kkooti eri omuwawaabirwa n'abo abamweyimiridde. Kkooti kikikakatako okuddiza omuwawaabirwa ssente z'awaddeyo ng'akakalu singa aba atuukiriza obukwakkulizo bwonna obw'okweyimirira gamba ng'okulabikako mu ntuula zonna eza kkooti ng'omusango gwe gugenda mu maaso. Kyokka okusinziira ku kitongole ekiramuzi, abantu bangi tebakomawo okuddukira ssente zino era nga kati batubidde n'obuwumbi obuwera ddala 7. Olina okuwandikira kkooti okusinga nnyo ku kigambo kya ssente. Kkooti ebadde n'essente nnyingi abantu nga tebazisaba. Twatandika ne biliyoni 8, kati tubadde twakasasulako biliyoni 2 tukyaye na biliyoni zaali kumpi 9. Twali twakasasulako biri tubadde tukyaye na biliyoni nga 7. Ssente zino eza bbeerezi eziri mu kkooti ze tubadde tuyita abantu okukima abaali balina emisango n'egwa. Ssente ezo tubala emyaka nga 10 egy'emabega ssente ezo nga babadde baziteekayo nga tubakomawo okuzikibwa nga musango gyabwe giwedde. Omwogezi w'ekitongole ekiramuzi Jameson Karemani agamba ssente zino boolekedde okuzizaayo mu ggwanika ly'eggwanga singa bananyinizo tebaziddukira mu bbanga igere. Tubadde tukubiriza abantu bonna abaali balina emisango mu makooti ng'amanyi nti yateekayo ssente mu kkooti omusango gwagwa tanakima ssente ze. Tubadde tubakubiriza kulaba nti batuukira kkooti gye bateekamu ssente ezo so kkooti esobole okubayamba okuba nga babadiza ssente zaabwe. Tujja kutuuka ekiseera nga tulaba abantu tubayise tubajja. Tujja kutuuka ekiseera tuwe deadline eraga nti weewaawo ekiseera weekiti abantu be tuyise nga tubaze ssente ezo zisobole okuba nga tuzijjawo ku akawunti eyo tuziteeke ku akawunti endala egyesobola kuba nga zikola emirimu. Kyolina okukola bwebanga bakwadde akakalu ka kkooti beera buvunaanyizibwa otereke ebintu bibiri. Ekipapula kya kkooti kye bakweyimirirako kye bayita bail bond form, ekirala risiiti, kubanga ofuna risiiti eraga nti esente ozisasudde, gitereke bulungi. Kati bwobanga omanyi nti omusango gwedde owandiikira kkooti n'ogisaba bakuddize ssente ezo ku bbaluwa yo n'oteekamu bank account esente we zigenda.